emajeba leko mwana ayinga walaba nebizibu mwana zendye no sonde nze kintu mwana walaba nebizibu nechemba dembuze motoka yo mwajifuna gwe sajja bakuba nyo mwana yaba bayaye baba betaga kwata ne baba siba obane baba tane bava wekyo tekimali ekyo kubaleko obulesawo. Emma, sorry. Byakutuuseeko byonna naye banaye ola togendanga na simu naawe. Okimanyi ogenda mu basezi kati ekikutwala ne simu kyekyaki gy'otagenda kukozesa. Sakiguddeko mukwano. Naye abo abantu baali badde obongerayo ne mateeka ne babasiba. Okay, mazima kuba kati nebibapanga ebyokutta abantu tebakitegeeza batta nadde abantu gw'omusaayi gwe banaaba. Mu binaabiro bagujjawo musayi gulabira ddena nti guli fresh munnange mungu ayongere okukuuma naye naalekera okutambula wekka funayo omuntu nze singa nali eyo naalikoze nga potigadiwo ne wotaali ensasudde kika nze woodsi omulongo Emma katonze baleko obulamu bugamba kika sokuba nti yoli bulungi munnange tweyanziza okuweerezaako era tweyanzeege ne bannaaye vidiyo gye nalabye oba sho gye wakola eneeyaamu ebe ng'abanja omwana banaye musajja gwe simanyi oba oli bulungi obutuufu embeera gye bakuyisaamu mbi nnyo nzibu bannange naye nze okuteesa kwange kwenyinza okuteesa gamba mukamaawo omulimu ogwo gw'okola banaye akufunireyo ba bodyguardi akufunireyo ba bodyguardi nga basatu bana obeerenga nabo ku lusegere kubanga musajja watoogenda nakufa sikulimba tolina maanyi ne woba olina amaanyi naye nedda nedda ebintu by'okola bintu by'amaanyi nnyo so weetaagako abakuyamba kati nga wali we bakusibira emiguwa singa wali olinayo nga bagada eyiga nga basigala nga mu motoka awo kyali kyangu nnyo okuyamba naye situationi yonna gye wayitamu yali mbi nnyo era nze awo neebuuza simanye oba olina mu mbeera ki bannange praise the Lord amaanyi go gasigamanyi bulungi naye amaanyi ampitibwa ogiko bulandi kati munnaye ndabyewo vidiyo ka vidiyo kavases bannaaye nga kankubya ekikulu mutwongere paati endala oba osooka onsigire ku kapaati akalala bannaye nenyongera nenkalaba munsi nga mulimu ebyemiina nti omwana obugala nti omwana abadde talyana ku bugala e bannange katonda abomiwunyenafu ti omwana abadde talya ku bugala gyobola abakuze katonda wa yesu kristo sooka mpeereza kapamwanakala bannange Emma kuliko abasezi bannange obusajja si katabu kulye omanyi nti abo abantu babadde bagenda kusala walaayi nkubuulire oba omuwala teyavuddeyo oba yavuddeyo eyo byesonyiwe toddayo muganda wange toddayo obo bali abantu batemu bajja kulya oba nga si kyekyo genda ne poliisi poliisi ebeera akiba wonna wonna oba webakolera nti baagala okukola obulabe bonna nga poliisi eryoka evaayo nga mubavumba katira omulundi ogumu kubanga banna omuvubuka omulungi oyo yenna nemuwala omulungi oyo nabyoga bannanga abaana basezi bwe batyo bannange bulijjo mpulira buwulire naye kino kye nalabye abaana nga baliira ddala akanyama akasambi k'obuntu nawulidde bannaye nga nabyo n'embiri zinvudde ku mutwe nkubuulire toddayo era bw'oba ozzeeyo ddayo ne poliisi gwe oli mutabani wange kubanga ndabira ddala mwenkana ddala ne mutabani wange naye ate olina omutima omutabani wange gw'atayina nange era mukama singa nyamba mutabani wange naafuna omutima nga gw'olina bannange olina omutima naye mukama akubeererewo akubeererewo buli kimu ky'okola kubanga bannange bali abaana basezi sirabangako basezi nga bali balya n'abantu emisana n'emirambo bagizuukula Penang, I'd really take a long without watching your program.
or your videos in YouTube. I've so far watched like 2 videos. Nay, Emma, don't you really think you need bodyguards? I'm very sure I'm not your only fan. We are really many. What if we no kufuna ba bodyguard? Aba na kugadi. Like that incident. Hey, yo, Misezi. Then also this Mzee and son that used to use women. Baba si vida mnyo bengine jiwa rane na mu pakwata majambi ma. Think about your life as well. Mwana. Mwana. For sure, you need bodyguards. I know if you never have a coma. No, but I'm over the neighborhood. Your life first, Emma, before anything. We were a to Nunula or to Agala and see my issue. Naye Emma, obulamu bwo nabwo bukulu. Pwezi n'ekirala emisinde gy'ogimanyi osimintula. Emma, gyebaleko. Bannange, kulikayo mu basazi. Ninze Emma kyannyinza okuteesa oba okugamba. Aba abantu nkubuulire. Betaga polisi. Nze mbadde nsaba senga tubadde nti tuyina bwe tukikwasaganya. Mwandibakutte Emma. Mwandibakutte ne babasiba. Kubanga babantu first of all ba abusing a life yo. Life abuse. Balinga ba obanku gambe ki bayagala kutta. Bayagala kutta. Bayo ba kwegamba bazanyira ku bulamu bwo. Ate kirala bali abantu. N'oyo omuwala first time twawulira bagamba nti bagenda mutta, bagenda muziikira mu nnyumba. Bwe baba bagenda muziikira mu nnyumba, bagenda funa omukazi omulala. Kubanga oli ow'omwana yalubuuka, n'omwana n'alubuuka nga baagala mulya. Kati oyo omukazi era baagala mutta, banaamutta tewali agenda banoonyerezaako, tewali agenda bagira kifajja baloga. Kikomaawo bafuna omukazi omulala naye batandika omukola ebyo beetaaga kutwala ku poliisi yadde nga beetenda obulogo naye tewali kitakoma wano wansi w'enjuba kijja kukoma ekyo ekintu nze banyiiza nnyo kubanga nange ndi muzadde ningaaza kwegamba olinga omwana wange kyannuma nnyo sikulimba ne batandika okukuba, ne batandika okuyiira omusaayi, ne batandika okukola buli kimu kasasiro. Obatunulya n'amaaso ne gakuluma. Balinga ne byesoogedde. Bannange Emma nkwegayiridde, nze mbadde njagala tufune poliisi, babasooke babasibe. Ebyo ebyokuliisa n'ebyokuliisa ebyo ebikyamu byabwe. Ogwo nagwo musango. Bannange, nze mpulira nfa obusungu. Bannange Emma gyebale, mulamu bugamba kikansubira oli bulungi. Bannange Emma nga walaba n'emingonzi bannange okuva we nalaba episode eyo. Olwaleero lwenfunye amaanyi agakuddamu. Naye Emma, why do you risk your life? What you're risking? Bannange kisuse nze kyansukako kyova wano byatuuka n'okunema n'okutegeera nembanga sikyabitegeera nga ndabira ddala abasajja bagenda kulya ndabira ddala abasajja bagenda kutema tolina poliisi tolina ki kameramaani gwe bali naye oredi eyo amaze okudduka bamufubutudde bakusibye emiguwa ekintu kye nasigalako nga nze omu ku lusoomu n'amatovu nasigala nsaba. Ningambe kiddeko. Emma, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Yebaleko ssebo kansubire oli bulungi era obulamu bulungi. Bali gy'otuusaako engalo naye mwana gwe nga walaba nga kibi. Naye okimanyi Emma ebintu by'okola bitumalamu amaanyi mwana gwe. Bannaye twatya nga tumanyi bagenda kukulya
kubanga abantu abali abantu batiisibwa kubanga eriyo abasezi abalya n'abantu abalamu naye mukama w'amaanyi mukama wa buyinza ekitiibwa n'ettendo kimuddire ya rabbi inna lillahi wa inna ilaihi rajiun kibi nnyo naye Allah yeebale kkutaasa yeebale kuwa magezi n'olaajana mukama n'abateekamu ekirowoozo ky'okkusimulula n'odduka n'ovaayo wali eri n'osobola okuba ng'obunuusukayo n'ovaayo naye nze kye mbadde nsaba mwana waffe mwannyinaze mwana wa taata mwana wa maama obadde ofuna abantu abasobola okukummako obuzibu buba obuguddewo bwe butyo osobola okuyambibwa naye mukadde ako eyali akwata kamera ng'ate naye atasobola kujja kukuyamba ya rabbi sorry naye nga kasita mukama yakulwanyisa n'akuggyayo banaye tulaba vidiyo zaamu ebyo ne tulaba nga n'obwoya bw'oku mubiri buyingidde mu mubiri naye kansuubira oli bulungi mukama abeere naawe akusaasire byonna banaye akubeerewo buli mu kimu akuwangaaze akuwa obulamu amanya n'eddoboozi nsigadde nze sauda nsinzidde ne Saudi Arabia ya beera bulungi salamu alaikum warahmatullah amagambo tansaba mpita joani wanuman banaye bakulike abasezi gyebali banaye nze kyengamba abantu abo babasibe oba bafiire mu kkomera kubeera n'oba n'abalekaawo banowemu n'abalekaawo bagenda kusigala kyekimu tebagenda kukendeeza so nze nteesa nti bandi bagobye ne ku kyalo oba ne babasiba omuntu n'afiira mu kkomera okusinga okubonyaabonya ensi ebyo byebyange nsinzidde wano maala Ugandan lifestyle mujebaleko kansubire muli bulungi ono mwogerako ne Brenda naye nga ssebo Mr. Emma nze munange emboozi y'omusezi kata enjasise essimu yange essimu kata enjase kubanga nalaba bakusitula ne bakutwala nga bakusibye emiguwa banange natya nnyo nenindi ekiddako omusajja nga agalula ejjambi yemabegawo wagamba kantandikire ku bigere ekitufu nga talinaayo ssuubi lyonna wabula okuleka ennyama egenda okkuvaamu n'essupu agenda okkuvaamu nga lyessanyu lye lyokka naye mukama yabeerawo yayimirira naawe abakyala bano wankubadde ono nabyo nga yali ayagala okulya naye yatunula ne bimuggwaako oba kiki ekyamwambala ku olwo teyateekamu maanyi gali awo singa yateekamu amaanyi babadde bagenda kulya wali omaze okukola omukyomo ate ku sayidi endala nenenyamu kkono ani wikiriifu alimba yesi baamugobye ne kamera ze naye yandibadde at least afunyeeko abantu nga babiri n'akomawo emabega n'akulondoolako nga talina kamera naye yakuleka nnyo naye ku lw'obuyinza bwa mukama wasobola okusavaivinga mukama yakubeererawo naye emboozi y'omusezi eyo yo nze nagiraba yali yeetaagamu ensonga za poliisi we yali etuuse ate ono omusajja maganda mutabani waswa gyebaleko ssebo tweyanza nnyo emirimu gyotukolera yamanya gange nze Nalongo Lydia nga nsinzidde bweyogerere banange bwebale nnyo emirimu gyotukolera n'abantu b'oyambye naye ekisinza okuneewuunyisa mutabani kyenjagala okukubuuza
bwe wali asitudde omwana ng'odduka mu mutwe gwe wali owulira ng'oli nnoma obulungi ku pulogulaamu ye ey'omuseze y'abaaba ali balemera omwana w'omukazi waddukanga naye ng'owulira oli nnoma obulungi kubanga nze emisinde gye wadduka sikakasanga gyali misinde gijjo oba mukama ye yakuliko oba kiki bannange simye kuba ntunudde eno ndi mukyala mukulu ate ndi mukyala mulimi mbeera nnyo mu nnimiro ebiseera ebisinga naye pulogulaamu zozo zinnyumira nnyo lwemangenzeko ku YouTube ombiranga nnyo ebintu ebinnyumira nnyo munnange naye siriikiridde ne ntunulalenga nti ono omwana yali nnomo ddala ng'asitudde omwana adduka bannange mukama akikubalire ku buvumu bw'olaga n'oyiwawo omubiri gwo omusajja yali akutta ekiso ate nalulero wasooka okugendayo bakuggyemu ssente awo mwannyinawo omulenzi nga naye akutta ekiso nze natunula naye nga ndaba embeera ndimu eraliikirivu ne ŋŋambira ddala bano abantu ddala basezi bayinza okutta omwana mulenzi ono ne bamulya n'abulako ne gy'abulidde owulidde naye mukama yebalekuwa mutima guyiyirawo bantu omubiri mwana wange era mukama akikubalire akuwe by'osinga okwagala akuwe by'osinga okwagala mwana gwe kubaekyo bannange kikwatagana ne jambiya ma mukwano kuliko okufa nze ewaliwo wenatuuse nendabira ddala nga omwana w'omukazi bagenda kumutta omusezi bwe yagambye tutemeko ebigere neŋŋamba bannange omanyi okulaba gundi yonna ng'omutima gukuli for example nina ne pressure netandika okulinnya nga ndabira ddala abaana bagenda kutema ekisajja obeda buli lwe kyetoolola nekinywa amazzi nekikola ki naye mukama yeebale nga ndabira ddala bagenda kutema neŋŋamba bannanfudde bano abantu abalina omululu gw'ennyama wabalaba bwe babeera ennyama y'abafu wala bwe babeera nga ennyama yaabwe gye baterese gye balya buli lunaku olugirabako omusajja n'akubasama emirundi esatu mukama katonda ema simanyi oba osaba ddiini ki naye bannaye tuwadde tugenda okukufiirwa mu bintu by'okusaaga eby'omusezi era oli nga bwe yagambye omutima gwo gwakuwulira n'olaba akasajja kano nti kalina enkwe magandaazi to hell naye nakulebyeko episode endala ng'otaddeyo nti omusango guli ku poliisi that is wonderful mukama yongera okutukuumira we enjoy naye bwe zituuka ku episode nga zino nze mpulira nga nfa I don't know how about my friends naye Emma we thank you so much era twebaza Katonda omulamu eyakuwonyeza n'osobola okuvaayo bannange baakukubye nga ngaerivubuka buli lwe lirisamba njabika buli lwe lisamba nfanengamba omwana w'omukazi bagenda kumutta bwe yakutta ekisonenga nti kati oba agenda kutema mutwe kubanga amalusu gabayiika nyama maama naye mukama mulungi mukama mulungi mukama mulungi nti okay we are so happy katulabe gye binaddira omusezi oyo bofo bonna magandaazi mwebe the wife the sister bonna babbi basezi banoonye ne maama those people should be in prison for life Emma wasuza otya obulamu buli butya era owasiibye otya semmosa mukaaka naye emma kulikayo nze nali njagala muwala wange mutwale mu ebyo ebyokola ebyo naye maama sifunye apataiti w'ebyo ebintu ogw'omulimu muzibu nnyo obeera ne b'enkwe bannange maganda simusajja mubi mukama katonda amubonereze poliisi ekuyambeko bambi emma tutambulanga weka abantu batemu bannange abo abantu babi basataaga abantu basataakira ddala abantu kino kyebagamba mbu bantu basataaga abantu bannange nekakyobusezi si kyokka basadaaga abantu bannange mukama katonda yebala okutaasa mu mikono gy'abaduuyi abalabe bannange bantu bazibu bannange makandazi mukama katonda mbonerezi naye webale kuuma mwana mukama akwongera emikisa beera bulungi bale otuweereza
na yukulika yomu kama yevalo kutasa kama yevalo kusumula mikono jawe kama hello mami Emma yevali kusebo nizina kato Saudi Arabia panayi mami Emma kulika abasezi panayi kulika urutalo juzi nalaba ka video panayi akabasezi mwebe panayi kulika urutalo kana inalaba ka video yako ndaba video so nyingi ndaba gundi so nyingi naye kukagundi kana ikanti sakanti kawala naye mukama mulungi wasobola kubeta sako novayo panayo kama mulungi panayo lola woli bodayo panayi walai ofuna ngabantu abalala abakuwerekirako mutagenda wika panayi mukama katonda yebali kutasa yebali kuwa amaanyi agokuduka kaba abantu kuba banayi si byangu sende tuzagala naye maama naye sokwa osokanga n'obalirira obulamu bwo kuba obulamu kya bbeeyi obulamu kya bbeeyi olala woli banga ogenda eyo mu bintu bwe biti ogenanga n'abantu abakulu oba abantu abakusingako abantu abaamaanyi n'otagenda wekka panayi twasabanga mukama katonda nze no ndaba nnyo ogundizo naye eno yantiisa eno yantiisa nengamba panayi mukama katonda yamba yamba onvuuka oyo asobole okulaba nti awona abasezi abo naye mukama mulungi osobola okubawona ne batakuliirayo bannange emaonaate okutula emitima mukama katonda naye naawe kukusinga tekikuzaayo eyomba sezi omanyi obuzibu obuliyo mulimu okutawaanya n'omwana bwozi omwana mumukaabya bannange zeneje ekiprogramu ekyo nakwera kintami ona otukutula emitima ogamba leero bannayo baimba bamusi leero kulunawa nawona bagenze nakuliisa basezi kati nawe olikuli musezi emawona mumuzeeko baveeko omwana mwamutaasa akasajja wakalaba kemola kekoza kakwesunga nakulya Nje waleko mkuru Emma, kasubire joli olibulonje. Nambe jendi nilonje, alhamdulillah. Tuli wano tulindiride. Yade wagano kuntu mirako, techina uzibu. Mera yunga kugoberera. Nae, tulindiride omusezi mwewe agenda mkomera. Tuli eno tumulindiride. Nae, kasubire olibulonje. Ono mtesi amina. Saudi Arabia wagano kuntu mira simanyi lwaki oba nzakingayo bubi simanyi osiri otya Emma jebale jonna namugamba kikansubira oli bulungi bannaye kulika abasezi maama nze ho olwaleero lwensoose okubiraba nsoose kulaba akasembaye wiiki ewedde nezizakako olwaleero naye bannange kulika abasezi toba kudduka kyalisa kya mukama katonda toba kudduka ema yali owedde baali bagenda kulya nze omuvubuka oyo mulabye nenekengera neŋŋamba ono tagenda kutwala ono batabagenda kumulya ng'omutima we guŋŋamba nze obadda nekyenda kinesala nga sibitegeera neŋŋamba ha ema naawona abantu bano ono negayira gye yegayiridde neŋŋamba ayinza okuba bali mukuluka lukwe ne mukama mulungi kasita wabasomoka ne batakulya kati essimu yo wagibalekera novaayo bwotyo ne kasita ekirungi wawonya obulamu bannange mukama yebale kusomosa naye katukusabire munnaaye nekyetaaga obeere ne bodigaadi kubanga bannanga osinga ali olinawo bodigaadi yalibadde alwanawo n'abeerawo
yali badda kuwonya ekizibu ekyo ne bakulwanirirako naye obumu bw'oti obwa nnamunigina bannange bali bagenda kutta ninga munange we bali kutuweereza tusiima empeerezayo mpulidde nga n'ebyenda bintokota nyasigadde nze n'abatonkadi Emma gyebaleko webale tuweereza webale kukola pulogulaamu eyo bannaayi naye mbutuufu Emma oteeka nnyo ku bunkenke otweraliikiriza naye nga webale ne Mukama yeebale kukwatira kukubeererawo kubanga tulabira ddala ng'embeera bannaayi gy'oyitamu ya bunkenke otuteeka ku bunkenke Emma otukaabya amaziga bannaayi naye nga mu byonna Mukama ye mubeezi Emma oligamba otya mukwano gwaffe gyebaleko naye nange kantenseeko ku mukwano olaba oyo magandaazi nze ngamba mwebe yamuseetinga buseetinzi nti gendayo oyo muleezi ayina omwana waffe mujye tumulye nze ngamba baali baagala kulya magandaazi kubanga lwaki bwe yatuuka awo kumpi n'ewaabwe n'agamba nti ateddemu n'agamba tasobola kutuukayo n'addamu n'agamba nti ati omukazi takyali wuwe tolaba nti yali aseetinze baamuseetinga bakugyeyo bakulye naye Mukama mulungi kasita wabibuuka magandaazi wabula abantu basezi nze bwe mbikula WhatsApp yange nendaba eyo channel mpulira nti abantu kati Emma magandaazi wali gwe wali tomanyi nti musezi lwaki wakkiriza n'akutwalayo ate n'akwefuulira kati wandisibye magandaazi ne mwebe naye sista waabwe ya alinga atali omusezi nnyo si mukambwe nnyo ng'abo magandaazi ne mwebe naye bambi bo basezi Emma nkwegayiridde bw'oba ogenda mubifo ng'ebyo wakirifunayo omupoliisi omu ow'emmundu oba muwa 10 olunaku akutambuze naye banaye ojja kugwa ku bantu abapangulukufu oli ajje jambi akugyeko omutwe ya kuba kataba bamanyira okusala abantu abatatya olaba akusala omutwe n'agugyako ng'otunula abo basezi bennyini banange nze bwe simanyi naku assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu abawuliriza ba programu eno mugamba mutya muli mutya kansubire muli bulungi abaganda bagamba mbona atanayitayita yatenda nnyina okufumba naye nze nayitayita bannange nengwa ku YouTube ya Waswa Emmanuel nze kati nze njitenda sijja balimba naye nga mu bufunze aba abantu nze kyendabye beetaaga okubeera nga basitoopingibwa kubanga ate kyemmaze okulaba bano abantu basaadaaka basaadaaka abantu kinnyabo kiri awo tekimanyi kyebali mu kipulaningira kimaama tebamanyi tekimanyi bali bapulaninga ki ne banange nze nava ku bantu newankubadde omuntu aba yeetaaga muntu munneewe naye abantu kati mbagenda mpola mbagenda kitono nnyo siringa luli ku kino kye nnalabye oba ku kino kye ndaba bukya pulogulaamu eno etandiika kuseera nnumiro era ebyo abasezi be babitegeera abantu abalogologo bwe bati bwe babitegeera kati oba kiki banna nze nonya n'ebyokwogera nga ndaba bimpeddeko kyokka nga nnina okwogera kyokka nga muli ne mumutima mpwire omutima gukubagana
abantu betaga okusitopingibwa nga bukyali. Kubanga omuntu w'otuukira okunaaba omusaayi gw'omuntu, ogw'omusaayi bagugyawo. Ogw'omusaayi bagugyawo nga ate gw'abantu bagugyawa. Kyoyagala azini kyebaagala okugamba nti omuntu bw'afa ne bagenda ne bamuziikula ne bamuggyayo ne bamuggyamu omusaayi nedda. Basaadaaka gwe basaadaase gwe baggyamu eyo omusaayi ne baleeta ne bakwerako ebintu byabwe bwe bamaliriza ne bamuzza ewaka ne bamulya. Bisimillahi rrahmaani rrahim. Audhu billahi min ashaitaani rrajim. Ya Rabbi, kisimanyi oba kyembaddeko nammwe kyemubaddeko eyo. Nze nedi waka nensumbuwa this days, naye ntetenkanyiza nendaba nti eyo gundi ngimalako. Ebadde ganyolwa netiwaaka, naye Mukama mulungi nti nsobodde ogimalako era nsobodde okubeera nga nteesa. Naye abo abantu mulongo nze ngamba beetaaga okusitopingibwa nga bukyali. Kasita mwe abamanya, kasita tubategedde, ensi ebategedde basitopingibwe nga bukyali. Abantu b'abantu bajja kufa mu bintu ebitategeerekeka. Abaana b'abantu bajja kubula mu bintu ebitategeerekeka. Mu busente sente mbu 70 bagabana 2-2 bannaaye. Kimaama tekimanyi kiki kye bakipulaningira. Bannange nze nkugambye mulongo, buli wagiranga bw'otyo abali mu kunaaba nga mpuyanjagala lingiza nga nningiza ndabe bali mu kunaaba biki, banaaba biki? Mama nate abawuliriza n'abalabi ba programu eno, mwebale kuteesa, mwebale nnyo, mwebalire ddala. Naye wasswamu Mukama akukuume, akutukuumire. Tukwagala nnyo, nkwagala nnyo. Ntumirangako nze Ayushe Bahati oba Aisha Bahati. So nkwagala nnyo mukwano. Mukama akukuume, akuwe obuwangaazi. Webale nnyo okweteeka mu risiki ku lw'abalala mukwano. Tekisangika era tekisangika, kyemanyi ate tekirisangika okujja ku ggwe. Uganda lifestyle mwasuze mutya? Mwasubire mwasuze bulungi. Yeah, I've been following you, mbadde nkufollowing YouTube, Facebook, byonna byonna byonna, naye okusigira ddala bino ebya about ebesigayi mwebe bannange. Naye kulika kulika, basajja baali bakumalawo, kulika basajja baali bakumalawo. Ebintu bya mwebe ebintu bya mwebe si byangu. Naye wabasi wa bakigana wa, batya mu Luganda wasobola obama oku like obavaako, era twayita tugisuubira nti olibavaako kuba engeri gye baali bakutte mnono gayi eyakuyita emabega. Gayi yakuyita amabega nnyo kale nga tosobola kukkiriza nti ali mulukwe like okwagala okukwata. Ndowooza bamwebe oba baagezaako okugira oba baalaba kagundi, ndowooza ye ne bamuteekayo nti akwakunoonye biki, ndowooza bamufunire muye. Naye kulika munnange, kulika. Nze ngamba nti next time woliba ofunye omuntu nga like someone is talking about those people, the family, you need to be very careful. Wakati ono gaya Emma jebaliko obulamu bugamba butya, basuubira oli fine. Emma ndabyeko video ku YouTube eyo yabasezi, oba okyabigobererako ebyo byabasezi, lwaki tobireka? Emma nga bakukuba bakukuba nonkwasa n'ennaku. Omuntu oyo yakutwalayo gwe yali naye, ndabeera naye yakulyamu olukwe. Toddamu ebyo Emma, ojja kufiirwa obulamu bwo. Mbirabye ku YouTube oba byadi, oba byadi. Niŋŋamba kandabe n'enamba njogereko n'omwana ono.
naye tobigoberera ebyo. Simanyi oba bikya oba okyali ku mulamu ogwo oba mwabivaako, naye ng'ava kubiraba. Olwokuba akukubaayo musajja wattu, tobiddamu ebyo. Hello. Mwami wansi wagyebaleko ssebo. Obulamu bugamba gyebale kuweereza bambi. Mbadde nga nkufollowinga pulogulaamu zo, naye waliwo pulogulaamu gye ndabye ate ne mpula nga omutima gumeze n'olutiko. Ne pulogulaamu gye wakola nga y'abasezi, baddawo sikugamba nze musawo Asha e Sudan. Mbadde nina pulogulaamu gye ndaba, ntera okufollowinga kale. Naye nga pulogulaamu eno y'abasezi bano abali abantu abakuliisa obunyama ate ne bakukubanywayo ke. Mwana. Emisege gye wagikolera kirwa simanyi oba gyali gisana kutwala ku poliisi oba n'ennyumba ne bagikumako omuliro. Ndabye nga bakuba n'empira nga n'empira nga simanyi nakumanya era nga oyinza okugamba nti bali mu kkuba nze. Kyokka ne kamateko ke watwala akaakutwala okayambeko ate nako ne kadda mu kkukuba. Singa wakamenya omukono. Kiraba mwana nyize nnyo mwana. Ni kansibe nti wawona oli bulungi. Ni mwana nyize nnyo. Bira bulungi. Hi, hey, hey. Emma, jebaleko mulongo. Emma, jebale jokwasaganya engalo. Tusimanye jokola wujigana lifestyle binsobedde. Gwena byokola is nebyansi, byansi reloaded, everything is good. Amanya gange, bampita Daniela. Nga nsinzidde wano Bordeaux eri south of France. Kati nsonga ya mwebe It's very disgusting. Ekyakutuukako kiri so disgusting. Nze gw'olaba ndi wano mpulira obusungu, mpulira nga those people just can't go unpunished. Okitegeera? Abantu tebajja kubonyaabonyanga bantu bwe batyo nga they get away with it. Okitegeera? Nze mbadde ngamba nti nno, Emma, you've gathered enough evidence. Okitegeera? Ogatherinze evidence emala newankubadde nti Ugandan police n'eteeka lyaffe terikkiririza mu ddogo. You have gathered enough evidence. Those people first of all have tampered with their bodies, with the n'abantu abaafa. Okitegeera? Jangu online, jangu ku media, ku lifestyle, otusaba obuyambi. People abroad have to contribute money. Okitegeera? People have to contribute money. Mwebe ne mwanyina balina okusula mu kkomera. Okitegeera kye njogerako? Amana, I feel so bad for you. Simanyi oba abasawo gye bali abakola naye genda bakunanze ku ddagala. Kuba kye watuukako kyo. Nze kyampa just sleepless nights. I could just couldn't sleep thinking of it, just watching what you went through. Okitegeera? So nze mbadde ngamba jangu wano ku lifestyle osabe ssente ez'obuyambi. People online need to deal with mwebe. Abantu basolonze ssente, okwatagane ne poliisi, obadewo obujulizi bw'olina bwonna, mwebe ne mwanyina ne magandaazi basule mu kkomera. At least gwe tojja balya, you will not kill them, but at least ojja kuba obasibye. They can't just torture people like that, tamper with the dead, at the same time bakube bakutuse kwekyo watuukako, and then they go away with it just like that. You really need to do something. Sikulimba Emma, jangu online osabe ssente tuzisolonze, okolagana ne Uganda police, kasita you have enough evidence, abantu abo basule munda bonna ne magandaz. Nze ndi magandaz, for your info, namulabirawo from day one. From his eyes, engeri gye yali ayogeramu, simanyi nyamba, mangu ago apapye, mangu ago okwefukamiza wansi. There was no remorse in Maganda's eyes. Like there was no remorse. I saw it from day one. He was pretending. Ate malatu kogenda nana hii, pulira ntiddemu. Like everything about him was a lie. Nze nakirabirawo, tubadde wakiraba. But
Whatever happened, happened. Jangu online or tusabe sente to jazzy sorrows. The people online will send you money and you put him away and the squad behind prison. Baby, kanzireyo mkuyo onsanzi. Bera bulungi.